Akram Tuwaikiza alina emyaka 33 yakwatibwa n'aggalirwa ku myaka 22 ku misango gy'agamba nti tagizzanga. Sibwe myaka 18 ku myaka 18 nasavingako 11 n'akavaayo muvudde ennaku z'omwezi nga 3 Ogwokutaano 2025. Okukwatibwa yasangibwa mu dduuka lye ne batamuwa wadde akakisa okutegeeza ab'eŋŋanda ze ku kyali kituuseewo wadde okufuna omuntu gw'alekera emmaali ye. Nina boutique nga ntunda ngoye n'engatto ekansanga. Bwe bankwata sirina kye nasigaza nze olwantwala mu kkomera nakoma kutegeerera. Sirina kye nakola ki? Sirina kye najja ku dduuka, sirina kye nakola ki? Nentwalibwa mu kkomera. Wilson Sendegeya naye agamba nti oluvannyuma lw'okusibwa yeesanga nga abaana be n'omukyala bakoseddwa, embeera gy'agamba nti yatwaliramu Basaalumanya newankubadde nga naye yalangibwa bwemage. Bakusibwa omubiri, ebirowoozo bye ne bisibwa, abaana eka abatali part of the problem n'omukyala atali part of the problem nabo ne basibwa. Okusinziira ku Musumba Robert Wanambwa akulira ekitongole ki Prisoners Fellowship Uganda, abasibe bangi tebaweebwa mukisa kumanya mbeera mwe baba balese baana baabwe nga ne bwe bafuna omukisa ogufuluma ekkomera beesanga mu kattu nga tebalina we batandikira kuzuula bantu baabwe. Abamu osobola omusanga nga agamba nti abaana nabaleka mu nnyumba mpangise n'akamala kati myaka 3 simanyi bibavaako. So kituleetera okufuluma ne tutandika okunoonyereza ku baana bano, naye embeera ze tubasanzeemu abamu z'ennyamiza zikaabya amaziga. Kino kye kimu ku kyabawaliriza okutandikawo ekibiina kya Prisoners Fellowship Uganda n'ekigendererwa ky'okusisinkana abasibe ab'enjawulo mu makomera okubabudaabuda ssaako n'okubayambako okulondoola ab'eŋŋanda zaabo abali mu nkomyo naddala abaana. Kizibu nnyo okusanga oli ng'ali kulowooza ku mwana w'omusibe nti ali vulnerable. Abaana babadde basoma, okusoma ne kukomaawo. Abadde bali obulungi nga n'okufuna ekyokulya tekikyaliwo. Some of them babateekeza advantage of them, bafuuse victims of child trafficking, victims of forced labor, so nga kyetaagisa okubawo ekikolebwa okulaba nga abaana bano bayambibwa. Bano era basinkana n'eŋŋanda zaabo ababa bazziddwako emisango okusobola okubakkakkanya kubanga bakizuula nga bangi batereka obusungu oba ne beesasuliza ku b'eŋŋanda zaabwe wadde ng'eyazza omusango ali mu nkomyo ku kibonerezo kye. Kati bano baagala gavumenti ebeeko n'enteekateeka gy'eteekawo okulaba nga tewabeerawo mbeera ya kuwoolera ggwanga. Justice gye nzikiririzaamu eteekwa okuba restorative, nti omuntu ono n'atuuka w'asobola okugamba nti kale gundi gwe wankosa naye nkusonyiye. Bino bituukiddwako mu kusaba okutegekeddwa ku Bat Valley Theatre olwaleero eri abasibe mu makomera n'ab'eŋŋanda zaabwe. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV.